Eggulire nga lino erisomebwa abantu abawera bw'osangako omutwe ogusoma nti AIDS vaccine found, ekitegeeza nti eddagala erigema siriimu lizuuse, mwattu okwekulisa oyinza okudduka awaka kondomu zonna z'olina n'ozisuula. Abaana abawala abatwo olwo nga okweraliikirira siriimu bakuvaako nga batandika kunyumirwa bulamu omuli n'okufuna embuto. Abakugu okuva mu kitongole kya The African AIDS Vaccine Partnership, ekitebe ekikulu ekya Africa yonna ekituula mu Uganda, basambaza ebibadde byogerwa nti eddagala lya siriimu lyazuuse. Twagala okubategeeza nti vaccine ya HIV tennafunibwa, naye ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso okufuna vaccine eno, era waliwo bingi ebikoleddwa mu nsi yonna ne mu Uganda okulaba nga tufuna vaccine. Eddagala lya Truvada ligattibwamu ebika by'eddagala bibiri era libadde likola nga ARV okuweweeza ku kawuka, naye mu mwaka gw'2010 kyazuulibwa nti lisobola okuziyiza omuntu okufuna akawuka. Eddagala lino erya Truvada lyo likozesebwa kumpi omira buli lunaku akakerenda okugezaako oli atannafuna kawuka kano okumuziyiza okufuna akawuka kano. Bw'oyesaayesaamu era liyinza obutakuyamba. Mu Septemba w'omwaka guno lwekijja okumanyikibwa okuva mu kitongole kya Food and Drug Administration mu America oba eddagala lino ddala lisobola okwegatta ku mitendera emirala egiziyiza ku kawuka ng'okukomola kw'abasajja, okukozesa kondomu, okubeera omwesigwa eri munno n'ebirala. Naye ate era lino eddagala lya Truvada ne bwe linakkirizibwa, Uganda terisobola kuba lya buseere kuba ddoozi yaalyo omwaka egula obukadde obusoba mu 27. Vaccine tukyagyetaaga era abo abeewaayo bannakyewa ne bajja ne babetaba mu kugezesa kwe tukola tukyabaaniriza. Mu Uganda, abantu abeetaaga eddagala lya Mukenenya basukka mu 300. Florence Nalimba, NTV Akawungezi.